Programu ya bachale tongozeddwa eyitibwa Uganda Women Entrepreneurship Program UWEP ng'etongozeddwa Prime Minister Dr. Kana Lugo n'ekigendererwa ky'okutumbula ebyenfuna by'abakyala naddala ba single mothers bannamwandu abaliko obulemu ku mirimu gyabwe abalinako kawuka mu Kenya n'abalala. Women access financial services and equipping women with skills for enterprise growth. Mulukungano lulitabiduwako ministro mbezi chukula chabanto. Kamanda batalinga ya umwali suwe nkalakalira. Muministro chukula chabanto pasi pijirimana yaliko ministro biensimbi. Maria chonuka nabalala. Muprogramu eno bubiatano mbusatu zikenda kwa viva. Modisi chukumi kumine mkufa mwezo ugo msambo. Mubachala olu wakitumia kumino mnana. Wakutuka mkaka mweta iranga za kuza yo. Ulvayolo mwaka mulamba. With a government commitment of 53 billion Uganda shillings for each of the next 3 years. Starting in July 2016. Ensimbi zino tekuli zaakuza makubo era zaagabibwa okumala emyaka etaano. Prime Minister Lugunda ategeeza nti ensimbi zino sizaakuwa abakyala sikirina omwabula. Abakyala balina okukola ebiina wakati w'abantu 10 to 15. The funds under the Uganda Women Entrepreneurship Program will be administered as an interest-free revolving fund. And this will ensure its sustainability. Lugunda yanyudde ensente zino zigenda kuyita mu minisita ekikula ky'abantu naye egenda kukolaganira wamu n'obukiiko mu gavumenti ez'ebitundu zisobola okutuuka ku bantu wadde ng'enkola y'emu yatandikibwawo mu bavubuka ng'eyita mu Youth Level Program n'erima minisita Kamanda Batalinga yategeeza nti bafuna ekyokuyiga ky'amanyi pulogulaamu y'abavubuka era basobola obutaddamu kukola nsobi ezaakolebwa mu kusooka. Success of the Youth Level is now what we also do because we are going to use the structures in implementing the WEP, Uganda Women Entrepreneurship Program. Therefore, it is a success. Robin Anantale, you have sucked the green who have KDTV. Yeah, I did.